Government ojiti angali wechitiwa. Mutiwe government ekitiwa nkambwe. Government eyo nkambwe ngowefu daji kolera. Kati munnaye bebawayo nze jali ku bantu bebawayo. Omuyimbi omu kwabo bebawayo. Yageze nakola ekivulu. Abisi ne mukto wa Bobi Wine. Ngatani nakola ekivulu. Yarabiddwa ko ngagende wa kiseka. Agaba tickets zobwe bagabe tickets chikumi. Free tickets chikumi. 100 free tickets. Abantu chikumi babira abantu ne chikumi. Ngabagaba tickets zobwe ere nti abantu bagende balabe. Abantu abe chikumi ngabakera yo. Ne jukira bonna bemanyi ngolya guno omudala ze ni guno omudala bawa kiseka bonna bade bemanyi. Ngabayingira kivulu kya musajja. No mulamwa. Go kusikiriza abantu abalala nti tuyingidde mu jjemwe mulinda ki sikuluiseeyo ekikumi kyagenze okulaba nga kikisigadde kikumi obudde bugenda bakyali kikumi mikuwaine lyajjuza bakyali kikumi ng'ekikumi kigamba bino birimu okuswala anijuga tulina buterofayina tulina amasimu bakebera ekiyerimbu Eri abakazi basinga, eri abantu bangi, eri bagoba n'okugoba, eri wajjudde, ng'ekikumi kigamba, haka tufulume wano, tuve wano. Bali abasajja banyiivu. Ekikumi tekyategedde, nti bali tebagenze mu kivulu, bagenze mu kkomera. Kati nkubuulira okufuluma. Omuggo gwafukubi, omuggo gwavuze nga guliko n'ekirevu. Awo nebo za twagala kudda waka kuyonsa ngomuggo babagambye te muina kufuluma wano tulina okukuba ebifaana. Kati mbadde nsaba government ensonga eno egiyingiremu. Okwabulaktinga abantu obawamba okusimusanga Uganda. Ekikumi kyawambiddwa. Nga ne bw'ogamba nti olaba abakazi bendala bye bagamba. Bannanga mabeere nga tuyita tulina okudda tuyonse bagamba nti mufuluma wano. Mwezi ya kufuluma. Tuno kuwe chifananyi cha eriyo. Chifananyi cha eriyo. Atena cho bambi. Echa afu kubidwa na chicha angwasi zenda. Bati nize nize chitinga tulira lukulula na. Jibanyi gide mbavira. Bandangi wabobo cha yeyo. Kwata kusaimu. Ono nye kuchukumi echo. Musavire mudekabi chukumi echo musala. Abantu baze wakane nkovu. Omugo guavu ze. Mubu tondo guwe wabade muti wabade chukumi. Puyomu ya zio neche sago. Gravity is a silly question. No.